Mbaaniriza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tukola potato bagiyas oba z'osobola okubeera nga oyita bagiyas z'obumonde obuzungu. Zino ziri gluten free, teziriimu ngano. Osobola okubeera ng'obukola nga butonotono oba osobola okubeera ng'obukola nga buwanvu nga bwe muti bwe mulaba. Mbasaba mubeere nga mulayikinga, musubscribinga oba obadde tonnaba. Beera ng'onyiga kade obeere ng'otandika on notifications zo. So beera ng'ofuna obumonde bw'ogenda okubeera ng'okozesa obuwaateko bulungi nnyo oluvannyuma obeere ng'obusala mu pieces entonotono. Eno potato snack osobola okubeera nga ogisizoninga n'ogyongerako flavour, n'ebeera nga ogifulaya barbecue ne flavors endala. Beera ng'oluvannyuma obuteeka mu ntamu ogattemu omunnyo obuleke butokote paka nga buli soft nga bwe muti bwe mulaba. Then bwe buba nga buli soft bulungi beera ng'odraininga amazzi naye togaywa tujja geetaaga awo maaso. Obeere nga kati obugatta mu kasengejjo oba mu kintu kyonna otandika okubeera ng'obumashinga up bulungi nnyo. Twagala bubeere nga buli fine nga buli soft bulungi nga tebusigaddemu ppulunguse. Y'ensonga lwaki nakozesezza akasengejja kano. Mbasaba mubeere nga musubscribinga kunnyamba channel yange okuba ng'ekula. Mulayikinge video and leave a comment below bw'oba otrying out recipe yange yonna gy'oba otryinze out. Nkusaba obeere ng'ompa feedback, nkusaba obeere nga mulayikinga musharinga. Osobola okulaba nti potatoes zino zonna ziri mashed up, zonna kati ziri soft bulungi nnyo. Olaba fine product oba fine output ya mashed potatoes zino ziri soft temuliimu mpulunguse yadde. Osobola okubeera nga oba tokozesezza method eno ofuna ekinu n'obeera nga azisottasottera ddala oba n'ofuna engeri ya blender n'oba nga azicrushing oluvannyuma na addinzeemu tablespoons 2 eza rice flour ne cornstarch, tablespoons 2 n'enkozesa ne pinch ya sugar n'embeera nga ngenda maaso okumixinga. Twerabira kubeera ng'onyiga kade kubeera ng'otandika on notifications zo obeere notified bwe mba nga postinze video empya. Buli w'onyiga kade nkusaba obeere ng'onyiga ku all notifications such that notifications za video zange zonna obeera nga ozifuna. Genda maaso otandika okubeera ng'omixinga nakukozesezza ku mazzi gikemu ku 2 gali gennyini agabaddemu obumonde okumakinga sure nti nfuna ddo nga eri soft bulungi nnyo ng'ate yeekutte wamu bulungi nnyo. So nga bwe muti bwe mulaba osobola okulaba nti ddo eri ready. Then mu method eyasoose nakozesezza jjiiko eno okubeera nga nkola bu bagiyas obumpimpi nga bwe muti bwe mulaba nga bwe twakola mu bagiyas zaffe mu video gye nabalaga eya bagiyas era nakozesako method eno. Nja kubeera nga ngibalekera awo mu comment section. Then oluvannyuma teekako buto bwakyamuka osooka n'oteekamuko akalawo singa olaba nkafoominzeeko bubbles kiba kitegeeza buto akyamuse. Oluvannyuma tandika okubeera nga onyigiramu bagiyas zino opuresinga kuli eri ku kijiiko kuno ku butuli such that buyitamu muli eri busobole okubeera nga bugwa muli mu butto tobutabulamu because buba bukyali soft. Singa obutabulamu oba ogenda kubeera ng'obuleetera okubeera nga bwonna bwegoyaagoya bumementuke. So obulindira ddala paka nga buli firm bulungi nga bulinga ng'obutandise okubrowninga nga wano n'obutabulamu katono then n'obeera ng'obudraininga obeere ng'obuteeka ku kitchen towel oba paper towel okubeera ng'oggyamu any excess oil aba alimu. Twerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Then for the long bagiyas nafunye kano nga ke tutera okukozesa nga tudecoratinga cake ezo piping bags n'embeera nga nfuna n'ennozo emu n'embeera nga nteekamu munda muli eri ke ngenda okubeera nga nkozesa. Bw'oba tokayina osobola okubeera ng'okozesa akaveera eno ewasemba n'obeera nga akaveera ako nga kali hard nga si kaweweevu because bwe kaba kaweweevu oyinza okutuuka okuba ng'onyiga n'okakkana nga tekabise bwabisi. So weetaaga akaveera nga kakalu bumuko bulungi kakusobozesa okubeera nti bw'onaaba onyiga ddo eno esobola okubeera nga eyitako bulungi nnyo
nesobola okubeera ng'egwa muli eri mu butto ng'ate akaveera ako tekakwatiseeko. Osobola okulaba era wano nawo nasoose nembeera nga nteeka ku parchment paper. Osobola okukola designs ez'enjawulo okusinziira ku nnozo gy'oba okozesezza, but nabadde njagala kukola ya buwanvu, so bwe buno engeri gye bwavuddeyo. Tandika okubeera nabwo buno ng'obusiika. Tugenda kubusiika paka nga nabwo bubrawunize bulungi nnyo, tulyoke tubeere nga tubudrayininga on a kitchen towel. Osobola okubeera nga kati obutabulamu singa buba bumaze okubeera nga bulwamuko mu butto ng'olaba nti bumaze okuba nga kati buhadeninga, obutabulamuko, then tugenda kubeera nga kati otandika obudrayininga obuteeke on a kitchen towel. We buba nga bwekuttemu, osobola okubeera nga obuseparatinga oluvannyuma nga bumaze okubeera nga buwola wali eri ku kitchen towel, n'olyoka obeera nga obuteeka mu container, oba n'obeera ng'obu addingako barbecue seasoning, oba n'obeera ng'okola obwa vinegar, kyonna ky'oba oyagadde osobola okubeera nga buno obuflavoringa oba nga obuseasoninga mu ngeri ey'enjawulo nga bwe nabalaga mu recipes zange eza potatoes ze nzize nga nkola, engeri gy'osobola okubeera ng'oseasoningamu potato crisps ez'enjawulo. So osobola okulaba nti kati bu bagias buli ready, buli so crunchy. So mbasaba mubeere nga musubscribinga, mulikinge and leave a comment below. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Osobola okubeera nga buno obupakingira abaana badda ku masomero, osobola okubeera obukola ewaka nga snack, osobola okubeera nga obwenjoyinga naawe kennyini for an evening snack. Osobola okubeera nga obuservingirako dipping sauce owa coriander oba tomato sauce. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Until next time.